Nkulamusizzaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Eno ye program Church Before Church n'omuweerezaawo John the Preacher olunaku lwa leero. Mpaayo akaseera katono tubeeko kye tunyumya. Nsaba kubuuza kibuuzo muweereza munnange. Tusobola okuwangula ensi ne tugireeta eri Kristo nga tukozesa eby'omubiri? Gye ndi ŋŋamba nti si kituufu. Ŋŋamba nti bwe tuba tunaawangula ensi yeetaaga okufuna kyetayina. Kubanga ebirala byonna ebiyina, abantu b'ensi bayina bingi n'okusinga bye beetaaga. Abantu beetaaga okufuna ekyo kye batayina. Twetaaga okuddayo bakadde baffe abaatusooka mu kukkiriza mutubuulire. Mwakola mutya nga mukyayina ekkanisa z'ebiwempe? Abantu kiki ekyabajjanga mu mizikiti eginyirira matiri bonna ne gibayingiza ekkanisa z'ebiwempe? Ki ekyajjanga abantu mu masinzizo amazimbe amanene ag'amaanyi ne kibaleeta wansi w'emiti nga temuyina na ŋŋoma nga mukuba ngalo? Ki ekyaleetanga abantu nga bakaaba ne bawangayo ebigali ne bawangayo irizi ne beenenyanga ebibi byabwe? Ki ekyabaleetanga? Ekyo ekyabaleetanga kye twetaaga, kyenzikiriza 100 tekyabanga kya mubiri, kyabanga kya mwoyo. Ekyo kye twetaaga ne leero. Bwe tuba tunaakyusa ensi twetaaga ekyo. Emigaati mibi okugigaba, emigaati si mibi kugaba, naye emigaati gisobola okujjuliza ekkanisa, naye emigaati tegireeta bantu kulokoka. Yesu yakigezaako ne balya emmere, abantu ne basanyuka, ne balya emigaati. Olunaku lumu Yesu n'ababulako ne bajja nga bamunoonya. Yesu bwe baamutuukako kubanga yali wa mwoyo n'abagamba nti temunnoonya kubanga munjagala, kubanga mwantegeera, naye munnoonya kubanga mwali emigaati ne mukkuta. Bayibuli egamba Yesu n'atandikirawo n'ababuulira enjiri n'abagamba nti mwetaaga omugaati oguva mu ggulu, kubanga bajjajjammwe baali emmaanu ne bafa. Kati mwetaaga omugaati ogw'obulamu. Bwe yagenda maaso ng'ababuulira enjiri, Bayibuli esomesa n'egamba mu Yokaana essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'enkaaga, Bayibuli egamba bw'eti: awo bangi ab'okubayigirizwa bwe baawulira ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, ani ayinza okukiwuliriza? Naye Yesu bwe yamanya munda ye nti abayigirizwa be beemulugunyiza kino, n'abagamba nti kino kibeesittaza, kale bikiriba kitya bwe muliraba omwana w'omuntu ng'alinnya gye yali olubereberye? Omwoyo gwe guleeta obulamu, omubiri teguliiko kye gugasa. Ebigambo bye mbagambye gwe mwoyo bwe bulamu. Wuliriza, olunya olw'enkaaga mu omukaaga mbuukabuukamu kubanga saagala kuwanvuya ODM VDM. Olw'enkaaga mu omukaaga lugamba bwe luti: ab'okubayigirizwa be bangi kye baava baddirira ne bataddayo kutambula wamu naye nate. Kiki ekibeesittaza? Kubanga abalaze nti teyajja kugaba migaati, yajja kugaba bulamu. Ne badduka. Ebitabo ebimu biraga nti Yesu yalina abayigirizwa 72 mu kiseera ekyo, 6 baagenda. Ne badda emabega ne baddirira ne baddayo, tebakoma mu kyaki. Ekkanisa yali ejjuzza abantu 72, abantu 6 baagenda. Yesu okumanya musajja mukambwe nnyo olw'enkaaga mu 7 lugambo luti: awo Yesu n'agamba 12 nti, era nammwe mwagala okugenda? Simooni Peetero n'addamu nti, Mukama waffe, tunaagenda eri ani? Olina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo. Owulira? Yesu akyuka abuuza nti nammwe mwagala kugenda? Omusajja Peetero amugamba, twandibadde tugenda, naye gwe ekitulemezza wano, ffe ekitulemezza wano si kulya. Wano weetuli kubanga ogaba ebigambo eby'obulamu. Bassebo ne bannyabo, ensi yeetaaga bigambo bya bulamu. Abantu balina ssente nnyingi, abantu bakoze ebintu eby'amaanyi, abantu bazimbye ebizimbe ebinene, naye abantu tebalina bulamu butaggwaawo. Kyebeetaaga bwe ziba ssente, abantu balina ssente bazizimbidde n'obusenge. Waliwo abantu abalina ssente nga tebakyatwala ssente mu bbanka, bazizimbidde obusenge mu Kololo n'awalala, bafuuyira nfuuyire, bafuna abantu batwala ne bafuuyira. Abantu balina ssente empitirivu. Bwe ziba mmotoka, abantu bapaakinze amamotoka amanene.
bwe gaba malwalira abantu basobola okugenda ne batuuka ne mu nsi yonna gy'ayagala. Essente bayina naye kye batayina bakiyita bulamu, ekyo kye beetaaga okuwulira. Mukama waffe bw'azuula ekyama kino nti abantu ne bw'obawa emmere esobola okubaleeta mu kkanisa, basobola okutuula mu kyaki naye ne basigala nga tebalokose. Nga n'olwaliro bwe kiri, ekkanisa tujjuzza naye tuula wansi weebuuze oyina abalokole bameka nga balokole ddala. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu bwe yategeera ekyo agamba abayigirizwa kati ŋŋenda, naye temufuluma mu Yerusaalemi okutuusa nga mumaze okwambazibwa. Y'Ebikola by'Abatume essuula esooka okuva ku lunyiririza lwa 8 oba Ebikola by'Abatume essuula esooka. Bayibuli egamba Yesu n'ayogera n'abayigirizwa be n'abagamba bw'ati. Ebikola by'Abatume agamba naye muliweebwa amaanyi Omwoyo Omutukuvu awo bwe bakuŋŋaana olw'omukaaga, awo bwe bakuŋŋaana ne bamubuuza nga baga nti Mukama waffe mu biro bino mwolikomezaawo obwakabaka eri Isirayiri. N'abagamba nti si kwammwe okumanya entuuko newankubadde ebiro kitaffe bye yateeka mu buyinza bwe ye, naye muliweebwa amaanyi Omwoyo Omutukuvu bw'alimala okujja ku mmwe, nammwe muliba bayigirizwa bange mu Yerusaalemi, mu Buyudaaya ne mu Samaliya n'okutuusa ku nkomero y'ensi. Bwe yamala okwogera ebyo n'asitulibwa. Wuliriza, ekyama kiri mu kwekweka. Bano abasajja Yesu tabagamba nti mugende mukuŋŋaanye bingi eby'omubiri, kubanga yamanya nti abantu balina eby'omubiri. Ye yabagamba kufuna kya mwoyo. Ensi kyetayina, ensi eby'omubiri ebirabye ebirina. Ekkanisa ekijawula ku birala byonna eteekwa okuba nga ejjudde omwoyo, eteekwa okuba nga egabamu kya mwoyo. Era Bayibuli eraga bwe baalinnya mu kisenge kya waggulu ne basaba, bwe baamala okuva mu kisenge kya waggulu mu kitabo ky'Ebikola by'Abatume essuula ey'okubiri, Peetero atandika okubuulira enjiri. Naye olunyiriro olunsanyusa luli ku 38, Bikola by'Abatume essuula 2:38, Bayibuli egamba nti bwe baawulira ebyo ebigambo Peetero bye yayogera, emitima gyabwe ne gibaluma. Ne bagamba Peetero n'abasajja abalala nti abooluganda tukole tutya? Peetero n'abaga nti mwenenye. Kandusome Bikola by'Abatume essuula ya 2 olunyiriri olwa 38. Awo bwe baawulira ebyo emitima gyabwe ne gibaluma, ne bagamba Peetero n'abatuma abalala nti abasajja abooluganda tunaakola tutya? Peetero n'abaga nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mumu okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okugibwako ebibi byammwe, munaaweebwa ekirabo gwe Mwoyo Omutukuvu, kubanga okusuubiza kwammwe era kw'abaana bammwe n'abo bonna abali ewala baliyitibwa Mukama Katonda waffe. Era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi n'ababuulira ng'agamba nti mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama. Ki ekyabaleetera emitima okulumwa? Tebaalaba akawunti ya Peetero ng'ejjudde ssente, tebaamala kulaba mmotoka ya Peetero nnene, nedda, wabula baawulira. Bwe baawulira ebigambo ebiva mu Peetero nga bireeta emitima okulumwa. Teyamala kumala kuba na bingi, nedda, bassebo ne bannyabo. Ekkanisa olwaleero twetaaga okuddayo, twetaaga okuddayo mu kwekweka, twetaaga okuddayo mu kujjuzibwa, twetaaga okuddayo mu kwambazibwa. Biri by'okubeera nabyo birungi nnyo 100 ku 100, mbiwagira tubeere nabyo, naye si bye bireetera abantu okulokoka, si bye bireetera abantu okukkiriza Kristo. Omuntu bw'omuwa emmere n'alya asobola okusanyuka n'atendereza Katonda n'amanya nti Katonda gy'ali naye n'atalokoka. Kisobokera ddala. Naye bw'oba ojjudde Omwoyo Omutukuvu nga omubuulidde enjiri ey'amazima, asobola okuba nga nebyo ayina bingi naye n'alaba nga tebiyinza kumugasa, bw'amala n'ava mu nsi nga talokose. Ng'ayina bingi. Era kambabuulire waliwo n'enjiri gye tubuli wano mu Uganda ng'ekoma wano. Ene yalokoka ofune visa, lokoka ofumbirwe, lokoka ogule emmotoka. Nga waliwo abaana ensi ng'omwana myaka 15 ayina emmotoka. Oyo genda kumugamba alokoka afune emmotoka oyo. Oyo genda kumugamba alokoka afune emmotoka. Waliwo ebintu nga bikoma wano, lokoka olinnya ennyonyi. Waliwo abantu ng'ennyonyi zipaakize mu nzija zaabwe. Kati oyo genda mugamba ki? Ogenda kumugamba kyafaanana bw'atyo.
nsabye Katonda atuwe ekisa n'enjala n'ennyonta okuddayo mu kifo kiri. Mu kifo kiri we tuteekeddwa okubeera ng'ekkanisa. Mu kifo kiri ekyogera ebigambo ebireetera abantu okulumwa emitima. Mu kifo kiri ekireetera abantu okuwulira nga bw'alokoka n'akkiriza Kristo Yesu agenda kuleeta ebigali nga tobimutumye. Katonda atuzzeeyo mu kifo ekyo. Nsabye Katonda atuzzeeyo, Mwoyo Mutukuvu tuzzeeyo mu kifo ekyo nga bwe tubuulira enjiri abantu ne balokoka ng'abadde namba 2. Yesuulira omusajja yekka n'amuga nategedde amazima, taata w'abaana weeraba, nga tewali amukase. Kyekifo kye ŋŋamba. Abantu bagenda okutegeera nti eggulu lisinga ebintu byonna. Mukama bampeera omukisa, mbaagaliza okubeera obulungi ne saaviisi ennungi gy'ogenda okuŋŋaanira.